Okay, nate nkwanirizaako omulungi akyekuumidde ku mukutu. Mu video eno tugenda kwogera ku nsonga bbiri. Ensonga esooka ye ya Allen okusitula mukwano gwe n'amuleeta mu maka nga tabuulidde Afi na Kyobe. Ensonga eyookubiri ye y'ebigambo Afi bye yabuulidde Kyobe ate Kyobe n'abisitula naye n'abibuulira Allen ate era n'amulaga nti Afi ye yabyogedde ddala. Kyobe yabadde mutuufu okusitula ebigambo bino Afi bye yamugambye abeere ng'abibuulira Allen. Ekyokubiri, Allen yabadde mutuufu okusitula mukwano gwe okumuleeta mu maka gano nga tategeezezzaako Afi wamu ne Kyobe. Njagala tubeere nga tukubaganya ku birowoozo ku nsonga ezo bbiri. Era nga tugenda kusooka ku nsonga y'okubeera nti Allen yasitudde mukwano gwe nga tategeezezzaako Kyobe wamu ne Afi. Abantu bangi eno ensobi bagikola naye ate ku lwange ndaba nti si kya bugunjufu kusitula mugenyi n'omuleeta mu maka wadde ng'oli part of family. Tosobola kutokkirizibwa kusitula oba tekinyuma kusitula mugenyi yenna n'omuleeta ate nga tobuuliddeeko abakusinga okubeera nti beba bakulu ba famile yo nga bw'olaba nti Allen yasitudde omugenyi n'amuleeta nga tabuulidde Afi na Kyobe. Ng'era Afi bwe yagambye nti omugenyi aba mugeyi, omugenyi agenda kujja ng'ennyumba togitegese nga tomanyi nti omugenyi ajja, omugenyi agenda kujja nga totegeseewo kyakulya oba kyakunywa, omugenyi agenda kujja nga buli kimu kiri nga we kiri. Kifundikire ng'ate munnange kyafekitinze ensonga eyo era agenda sigala ng'agamba nagenze mu maka ga gundi naye tebanga budde tebampadde kya kulya olowooza nno bayina bye bampadde. Kyokka ng'omuntu gwageya ageya nannyini famire naye tageya gwe mukwano gwe yakoze eki yamuleese. Ensonga eno tugitunulenga mu nnyo nga tukyaza abantu baffe we tubeera nti sooka otegeeze nannyini famire ninayo omugenyi wange aleme mwekanga bwekanzi aleme kujjabuzi omugenyi aleme kuvaawo kugenda nga ye ageya ba famire eyo ate ng'oluusi si gwe mukwano gwe aba amuleese gwakola ki gwageya. So nti ensonga eno yabadde nkulu nnyo Afi gye yabadde agamba ani gye yabadde agamba Kyobe nti Allen yabadde alina okukola ki okubeera nti asooka okubategeezaako nti agenda kuleeta omugenyi so n'atamuleeta buki n'atamuleeta buleesi. Nga tuvudde ku nsonga eyo njagala ate twogere ku nsonga ya Kyobe okubeera nti yasitudde ebigambo Afi bye yamugambye ate n'abibuulira Allen. Ddala Kyobe enkwata gy'akwatamu amakaage ntuufu ng'omusajja era egenda kusigala ng'ekuŋŋaanyiza makaage gabeere wamu oba geegenda sigala nga egasatula. Ky'ova olaba abantu abamu bakeera ku makya n'agamba nti famire yange yannemesa mukazi wange naye nga ye ng'omusajja nga tatudde kubeera nti yeebuulirira biki bye nnina okwogera biki ne bye sirina kwogera ate kino ekintu kizingiramu n'abakyala. Omukyala agenda n'akeera ku makya buli nsobi omwami we gy'akoze n'agibuulira bakadde be n'agibuulira abafamire ye. Omwami akoze kino omwami akoze bw'ati abafamire batuuka ekiseera bo ne bakoowa omuntu oyo tebasobola kwa mwana waabwe wabula bakoowa oyo gwe batakola ki gwe batazaala bigenda oku ending up ng'obufumbo bwawukanye. So ndi kino kintu kituwa eky'okuyiga nti bw'obeeranga mu bufumbo ng'oyina kye mugenzeemu n'omwami wo oba mufunyeemu butakkaanya sengejja ate si buli kintu ekituuse mu makaago nti gw'ogenda kusituka okibuulira abafamire yo. Omusajja osituka ogenda obugambe maama wo omukazi yankoze kino mukazi leero teyampadde emmere mukazi leero teyagolodde mukazi leero teyafumbye mukazi leero yatambudde kwegambanga gwe buli kintu ekigwawo mu makaago ng'omusajja okisitula n'ogenda okibuulira nnyoko. Bino by'osanga nga bannazaala basimbye ku bakamwana olukonko n'awulira nga takola ki nga tamwagala olw'ensonga nti gwe wennyini kabwejumbira gw'otwala y'ensonga nti senga oba ogenda ewammwe nga n'omukyalawo ne bw'aba akukoze kibi owaana muwaane famire yo esobola okuyimirirawo ng'eyagala omukyala oyo. Kobe mukyala buli lw'ogenda ewammwe ng'omwami wo omusiigako akazigo mwe ne mudda eno ne mweyabya ne muyomba ne mukola byonna bye mukola naye nga mu famire omusiiga ekizigo nti famire tegenda kukeera ku makya kukyawa mwami oyo naye ate bw'ogezaako gwe n'oleeta buli kyakoze n'okijanjulira
family echawo omwami ne mukera ku matya ne muki ne mwawukana ate n'ogamba nti family yange enjawukanyiza n'omwami wange family yange enjawukanyiza ne mukyala wange naye nga kaluma nywera yenna ava kugwe bwabanga afi yatudde ne kyobe n'amugamba ku nsonga ya Allen okuleeta omukozi ate era n'amulaga nti tomugamba nti nze wabula mugambe nga gwe omusajja ali mu maka nti si kirungi kuleeta mugenyi nga tontegeezezza ye kyobe n'asituka n'agenda n'abikuba Allen nti afi agambye akimanyi bulungi nnyo nti afi nekyo ne Allen bw'oba siba mutwe erimu lisesebbuka ddala kiki ekyabadde kimusitula kimutwale agenda abuulire Allen ensonga zino era amulage nti afi yazimugambye ate n'atakoma okwo n'atuula ewa afi n'amugamba nti afi agende yeetondere Allen ddala bw'obeera mukyala nga bino byonna byagudde ku ggwe osituka n'ogenda ne weetondera mulamuwo abakyala njagala mumpe ku ndowooza yammwe bw'obeera mukyala nga ggwe waguddeko ebintu ebyatuuse ku afi byonna nga bwe byabadde nga tewakoze ensobi eryawo yamanya omwami n'akugamba nti situka genda weetondere mulamuwo mulamuwo omwetondera nze nno ŋŋenda kugamba nti bwe ziba zituuse kwabika mipiira awo ziba zigenda kwabika waliwo ensonga esobola okunsitula ne ŋŋenda ne nnenyeza mulamu wange nga nina kye mukoze ne wabaawo ensonga nga nze ne bw'oba ogiŋŋambye sisobola kusituka kugenda kwenenyezaani kwenenyeza mulamu wange olw'ensonga nti bino bye bireetera bamulamu okulinnya ku bakyala bammwe mmwe ne mutamanya oba ne batuuka okubalinnyirira n'oluusi okubalemesa amaka nti omwami ogenda n'ovaayo gwe n'oyagala odifendinge famire yo ng'omwami n'otasooka kutunuulira nti ne mukyala wo wali talina nsobi mu ekyo ekintu ky'abakozi wabula gwe n'oyagala okutereeza famire okutereeza amaka naye ng'ogawumbye oyimiridde sayidi emu nze ŋŋamba nti kyobe yandiyimiridde ng'omusajja n'ateetiririra era n'atalagira afi kusituka genda kwetonda waawo afi yayombye naye ng'ate ekyamuyombeza nti mulamu yabadde asusse we yandikomye naye n'avaamu ebigambo n'abyolekeza mulamu kati ng'omusajja we yandibadde atuulira n'awooyawooya mukazi we naddaneri n'awooyawooya mulamu we oba yabadde akyayagala basigale nga bakola ki nga bali bumu naye nga talazeeko sayidi emu nti gwe genda weetondera ono nga talazeeko kunyigiriza essaawa ya leero afi bw'akeera n'ava mu maka yes Allen asobola okufumbira mwannyina naye buli kimu agenda kimumalira nze nno ŋŋenda gamba nti ebintu bino tubibalansingenga abasajja muyige okubalansinga baganda bammwe ne bakyala bammwe olabe nga tolina sayidi gy'onyigiriza ng'osobola okutuula ne mukyala wo mu nsonga z'omu maka n'omugamba nti mukyala kino na kino na kino okoze kikyamu ate era nga ne mulamu wo naye osobola omulinnya n'omugamba saagala kulinnyirira mukazi wange mumulekere eddembe lye n'omukazi n'omugamba nti saagala kuyisaamu balamu bo maaso ekintu ne kisigala nga ggwe ng'omusajja gw'olina okukikontrolinga rather than okwekubira sayidi omusajja buli lw'oliyimirira mu maka ne weekubira sayidi o ending up ng'amaka gakulemye ne bw'oba okedde ng'olina abakyala babiri n'ogezaako okwekubira sayidi ya mukyala mukulu mukyala muto abajja kujooga mukyala mukulu obufumbo mmye bw'oba weeyimidde ku sayidi ya mukyala muto mukyala mukulu agenda kujooga mukyala muto era sayidi emu obufumbo mmye kakati bw'oyimirira wakati buli omu n'omulaga nti saagala mukyala mukulu kujooga mukyala muto saagala mukyala muto kujooga mukyala mukulu osobola okufuga amaka ago nga ggwe ng'omusajja gw'olina ki siteringi weka gwe sayidi yombi gw'omanya bw'okola ki bw'okikwasaganya naye bw'ovaayo n'olaga sayidi nga kyobe bwe yagiraze ng'agamba afi nti ayimuka agende yeetondere ani Allen ate nga Allen yavumye afi n'amusesebbula mu nsonga yennyini eyabadde nti Allen yennyini yeyabadde mu nsobi kuba ekintu kino Allen yeyabadde mu nsobi ne bwe mbanze n'okeera ku makya n'oleeta mukwano gwo nangwako bugwi nga tontegeezezza nti munnange ŋŋenda kuleeta mukwano gwange wabula ne mmulaba bulabi mu ddiiro ne mmwekanga bwekanzi nange kiba kimpisa bubi mba ndaba ng'onzivodde mba ndaba nga sirina mugaso mba ndaba nga sirina kintu kyonna kye nsobola kusalirawo era mba ndaba nti amaka gago era awo tuba tugenda ku endingapu ng'amaka agange olemereddwa oba ng'ogavuddemu n'ogenda n'okuliyetinga agago gw'osobola okwegamba okwesalirawo nga ggwe so ŋŋenda ku endingapu nga ŋŋamba nti abaami kyandibadde kirungi nnyo okusirikira ku byama bya mukyalawo n'otabibuulira ba famire ate era naawe omukyala
kyandibadde kirungi nnyo okusirikira ku byama by'omwami wo n'otobibuulira nnyo ba famire ate era n'aba famire bwe baba balina bye bakuzzeemu n'otabizzaayo kubibuulira mwami wo oba kubibuulira mukyala wo. Awo ng'omusajja bw'osobola okontrolinga ekintu ekyo obufumbo ne buba nga butambula bulungi, naye bw'onookola nga ky'obe bwakoze ogenda ku ending up ng'obufumbo okutte mu ddyangabi oba musa nga munange tobukoze eki tobufunyeemu. Nkwebaza gwe mukwano gwange abadde ku video yange okuva we natandikidde mpaka uwe nkomekerereza.